Abalungi Mukama waffe yeebazibwe nnyo, nsanyusa okubalaba nate mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale kujja, mwebale okubeerawo. Nebaza Katonda ampadde olunaku lwaleero era nate okujja okuyimirako mu maaso gammwe okuweereza gye muli. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 2 omwezi ogw'E11 omwaka gwa 2021. Njagala owandiika ekitabo kya Samwiri ekisooka essula ya 26 okuva ku lunyiriri olusooka okutuuka ku lunyiriri olwa 25. Essula yonna ebeera eweddeyo, erina ennyiriri 25. Essula yonna eba eweddeyo ku nnyiriri 25. Olwaleero njagala mbabuulire ebintu bingi nnyo bye tulabika bye tuyitamu ebituwuubye mu struggle eno, naye Katonda ali ku sayidi yaffe. Ekyo kye njagala mukkirize. Amawulire tufuna mangi, olumu agatiisa, olumu agamalamu amaanyi, olumu n'osannyalala, olumu n'okutuka, naye leero njagala tubirabe byonna. Njagala tubirabe byonna nga bwe biri mu Bible and politics. Waliwo wano ekitatambula bulungi, simanyi lwaki. Kale. Now, olwaleero ngenda kubeerako nnyo mu Bayibuli ekitundu ekisinga obunene Mukama bw'aba ansaasidde. Siina nnyo security alerts, naye nga sinagenda eyo kiki ekiri wano? Nga sinaba kugenda eyo, njagala okuggyawo obulango buno tusobole okwanguwa, nziggyewo ebintu bino bingi bye nnina bye njagala okuggyawo. Njagala kuggyawo akalango ka Maureen Skin Care, nkaggyewo. Bw'oba olina ekizibu ky'olususu kyonna, contact Maureen Skin Care ky'ekyokuddamu eky'olususu, ekyo ojja kuba okimaze. Njagala okwebaza bannayuganda mwenna aba mu USA, Boston ne wonna wonna. Mukama abawa omukisa abasobodde okubeerayo. Mmwe mwasobodde okunywa amazzi ng'embwa, mujja gamba mbavume oba abatamanyi Bayibuli. Wulira, olunaku lumu Mukama yatuuka ng'ayagala okununula Isirayiri mu mukono gw'Abamidiyaani, ng'Abamidiyaani babonyabonya nnyo Isirayiri. Mukama n'alonda omusajja bamuyita Gideon. Gideon n'afuna abasajja bangi nnyo be yali ayagala okugenda nabo okulwana olutalo.
Mukama n'amugamba abantu bangi nnyo batooleko, n'abagamba awulira nga atidde asirike asigale awo ne weetemawo kikumi. N'agamba mukyali bangi, neera bw'wabaawo atakkiriza bulungi atidde naye era aveeko, naye n'avaako, ne bavaako. Mukama n'amugamba bakyali bangi ate nga abasigadde bonna weebali. N'amugamba kati abo batwale ku luzzi bafukamire ku nkoma ez'oluzzi banywe. Anaasobola okukomba amazzi ng'embwa gw'oba ogenda naye, yagenda nabatono abaala bonna. Eyo ye yali testi, anywa amazzi oyo nga yayise. So tusobola okuba nga tulina bannayuganda bangi nnyo mu US okusingako abo abaabaddeyo, naye abaabaddeyo mmwe mwabadde mulina okulokola Isirayiri. Eddoboozi lyammwe lyatuuse era Museveni yababaddeko live ng'abalaba, era bye mwayogedde byamufumise omutima, bye mwakoze byakoze impact. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abantu mwenna aba Boston muyina olukuŋŋaana ku Sande enkya ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi ogw'11 omwaka gwa 2021 muyina olukuŋŋaana ku ssaawa okuva ssaawa 8 paka ssaawa 1 ey'akawungeezi mu town hall meeting Boston mu town gye bayita Waltham. Muyinawo olukuŋŋaana ku Government Center. Mugenda kwogera ku bintu bingi, mumanye ebyava mu retreat, mumanye welfare ne way forward n'ebirala bingi nnyo. Mugenda kuba mu bituukako enkya mubyogereko. Bw'oba olina ekibuuzo, bw'oba olina kyo byonna musinkaneyo Boston. Naawe wenna ayagala obbeerayo, Mukama akuwe omukisa. Ako nako nkamaze. Naye mwebale nnyo, mwebalire ddala. Eddoboozi lyammwe lyawulikise nga musinziira eyo ne mulwanirira bannayuganda. Mukama abatuweera omukisa. Now, olwaleero security alerts tewali nnyo, kubanga eggulu nayogedde ekigambo ne ŋŋamba, nagambye Museveni yalabye vidiyo ne mugamba wagenze okukuba bbomu nga twakusookayo. Nabyogera abantu ne babiwandiika ne bisaasaana. Be wataaginga nga wakakuba bbomu baali bakulinze bulinzi okuba ebbomu ku palamenti. Museveni yasanyaladde n'olukuŋŋaana olwabaddeyo yalugadde n'alusazaamu n'agamba tebajja. Ababadde bagenda obbeerayo mu lukuŋŋaana lw'eggulo babadde balinga bakifuufufuufu naye nga bakigattobe bamukolera omulimu ogw'amaanyi. Ku bo kwabaddeko basajja mivule, yabadde amaze n'okukola COVID-19, kwabaddeko Gashumba, kwabaddeko Katolubwama, kwabaddeko n'Ensereko n'abalala besaategedde. Be babadde bazze okuwooga omulimu, era gundi oyo basajja mivule munatera omulaba ng'akomyewo ku intaneti ng'azze okwogera. Be abamu ku babadde bagenda okubeera mu lukuŋŋaana olwo. Museveni bwe yawulidde nti twamusookayo n'olukuŋŋaana yaluyimiriza. Bwe yategedde nti bwe tubyogera nga mubiwandiika agenda obituukiriza nga twamusooseeyo dda. Njagala kubeebaza olw'okutambuza message. Waliwo omuntu omu yampeereza akavidiyo kange, yagenda kalimu security alerts ez'enjawulo, n'akola ki? N'akakwata yabadde akalaba. Omuzungu n'amubuuza olaba biki ebyo ng'osanyuse nnyo ng'oli gundi nnyo kiki? N'amugamba nti nkuwa olabe nti ne bateekako apu eri egira einterpretinga mu Lufalansa. Omusajja n'abiwulira n'agamba ono ye Museveni bino byakola Uganda nti ye ne France bakutegedde. Njagala okubeebaza okutambuza message. Waliwo omuntu omu alina mikwano gye nga banna Kenya USA eyo, yabawadde security alerts zonna ze mbadde njogera, omuli abasajja abayingira e Uganda nga Ruto yabasindise n'amannya gaabwe. Yamubuulidde ne Museveni engeri gy'ogenda okukubamu bbomu, okukuba emmotoka za Kenya ezitambuza petroli. Omuntu bwe yamubuulidde bannakenya ne basooka ne bawakana.
naye omu ku bo omugezi n'abisindika e Kenya. Bagenza obinoonyereza nga bituufu. Intelligence ya Kenya yabitegedde. Kaakati ssaawa ya kutandika kunoonyereza buli kimu. Museveni njagala ogenda osale banna Kenya. Video yange yatuuse mu State House e Kenya. Abanna Kenya bateekwa okuyinterpretinga nga video zange buli lunaku okumanya ki kye njogedde. Museveni genda okube emmotoka ya Kenya bomu e Uganda nkutye. Gwe genda ogikube bomu ogisaanyeewo mu linnya ly'abatujju ngenda kukuta. Museveni ngenda kukutya. Genda ogikube. Baakitegedde. Abazungu beewuunyiza okubanga twayogera bagenda kuba palamenti. N'okuba palamenti amangu ago n'obataagenga tonnaba kwogerako kintu eri eggwanga, tonnakubagiza bantu, tomanyi yatta bantu oba omumanyi. Kiki ekikulwisizaawo okukubagiza abantu? Kiki? Omumanyi oba tomumanyi? Kaakati ssebo twakusookayo. Nayogeddeko ku kintu ky'abaana. Okusooka byonna tuddamu okukungubaga olw'abannaffe bwe bwali bwe ruti. Uganda yali ebuutikiddwa emiranga e Uganda omwaka oguwedde nga bannayuganda battiddwa. Naye omu ku bantu abatta bannayuganda ye Kiwanda. Kiwanda yali ava sayidi ze Nakasongola n'akuba chairman wa NRM amasasi mu konvoyi ye. Najjawo ebipiira n'ate naawe chairman wa NRM lwaki wali ojjawo ebipiira by'abaana by'otaakuma? Nagamba bannaye muveewo ne bamuba amasasi n'afa. Oyo Kiwanda ye yamutta. Kiwanda ng'olwo minisita. Kati Kiwanda oli minisita ye yatta oyo omusajja. Bwe yamala omutta bakakomezaawo ng'omwogezi wa poliisi agamba bw'ati oweeruweeru yagamba bw'ati yasanze abeekalakaasa egundi y'abakungu n'ekuba amasasi mu bbanga ne gakwata chairman wa NRM n'afa. Musajja gwe ebipiira baali babyokeza mu bbanga, si ye gwe alaba abantu mu bbanga abatambula ng'abantu. Emmundu ng'ogitunuza mu bbanga bw'oti osobola okukuba oti omuntu essasi. Abaana bakakomezaawo ng'agamba bakubye amasasi mu bbanga ne gakuba chairman wa NRM. Naye gwe ebipiira babyokeranga mu bbanga. Abaali beekala gamba bakuba omuntu nga bakitegedde. Banyoolanyoola awo ebintu stray bullet bakubye mu bbanga. Essasi liweta. Essasi liweta gwe mupoliisi gwe essasi liweta. Omuntu omu kubatta abantu ye Kiwanda. Kiwanda ogwo omusango ne bwe buli baddi. Eyo famire jafuna obwenkanya. Eyo famire erina okufuna obwenkanya. Katugende mu maaso okukungubaga kuwedde. So nayogeddeko ku kintu ky'okuwaayo abaana baffe okuggyako Museveni. Kyaleese debate y'amaanyi mu kabokisi kange buli omu ayogera bibi. Abamu bagamba tetuwaayo baana baffe. Museveni yazuula ekyama mu baana n'abakozesa abakalakasaana. Tagenda mwana kati. Omanyi abaakuba emmundu baali baana. Museveni yabakozesa ebyekisiru n'abawa n'enjaga. N'abawa n'emmundu. N'abattira future. Abaana bammwe abato genda obuuze Jita yali wa myaka 12 bamuwamba ava ku ssomero. Ne bamutwala n'akuba emmundu. Ali wali angangala. Talina yadde 10 ekigula amazzi g'akaveera. Kitabani kya Museveni ekyali egindi Sweden ku sausage. Kyeki ame komanda. Waliwo omusajja bamuyita gundi omulokole. Gundi Sergeant Bukenya. Komanda Yesu batudumira abalabe basaasana. Komanda Yesu batudumira abalabe basaasana. Yasangibwa mu magye ga gavumenti
naddukayo ne yeegatta ku ga Museveni nabba ne mundu ya gavumenti n'agitwala n'agiwa Museveni ne bakuba emundu ne bawangula paka n'olwaleero he is called Sergeant Bukenya. Sergeant yakuba emundu n'aleeta n'emundu okuva ku saidi eri n'agireeta ku saidi ya Museveni ne bakuba emundu n'olwaleero he is called Sergeant Bukenya. Era erinnya lyamukwata Sergeant Bukenya. Omanyi okutuuka ku Sergeant bwe liba ssomero obeera head monitor. Bwe liba ssomero obeera head monitor. Mutabani we yali ku sausage. Abaana bamwe bwe bakuba emundu kati lwaki temuwaayo abaana ne banunula eggwanga bwe babanga nga ye solution esigaddewo mmwe mutidde mwe mutuuze butuuze abaana bammwe mubabuulire mu ddiiro awaka omugamba oli lwedde okgenda abaana bajja kgenda kubanga era banunula mulembe gwabwe bwe banaagaana abo abaana bajja kukuba amalaalo g'ekibooko abo abaana bajja kutunda ekibanja ajja tunda ekibanja kyo awaseemu omukazi. Ife abaana b'abalwanyi tutunze ebibanja by'abalwanyi tubivuga mu boda boda oba wakagituusa ku kkubo ne bakuba ennyondo boda boda ne bagitwala ekibanja wakitunda genda olabe abaana b'abalwanyi ffe tusinza obbonaabona mugambe abaana banunule omulembe gwabwe bwe baba baagala ate bba abaana baagala tebasomye tebakola omulembe gwabwe bagulidde mwe mugambe abaana beesalirewo nababuuziza nga mubatuma okutunda obutungulu nga mubatuma okutunda ennyaanya. Debate nene nnyo mu kabokisi kange naye nedda munnange wakoze bubi okubiyingizaamu abaana kale kasita ye Museveni yabiyingizaamu abaana n'awangula kaatukala kati nze 001 waali. Now mwebale nnyo mwebale ddala okutambuza message bannaye mukama abampeere omukisa njagala ngende mu politics katono ngende mu kyawandiikibwa kino kyengenda okwogerako leero nga tulaba embeera eri ewaka ne mu bayibuli yali ebaddewo. Kyova olaba abantu bambuuza naye wire gwe ng'ebintu mbiraba bulala kuba nze mbirabira mu bayibuli. Now opposition yaleese debate mu parliament negamba gavumenti teesa n'abatujju batuveeko Uganda efune emirembe. Minister wa defense n'agamba ffe tetumanyi batujju tuteese naani gwe tutamanyi ataliiwo. Olunaku lumu bw'oba obeerabeera ku mawulire wabeerawo amawulire agafaanana bwe gati. Omukazi yakubira omusajja essimu n'amugamba ndi lubuto. Lwaki ndi lubuto nga tonzijanjaba? Olwo omwami ali wala n'amuwa obuyambi n'amuwa obuyambi n'amuwa obuyambi n'amuwa obuyambi emyezi nigigwako n'amugamba leeta ngenze mulago ngenda kuzaala bagenda kunongoosa banongooseza bakoze batya banongooseza. Omusajja n'aweereza ssente n'amugamba nazadde omwana banongoosezaamu namulongoose. Omusajja n'ayanguwa n'asamalayizinga n'ava ku safaari ajja alaba omwana. Yagenda okutuuka ng'omukazi aguze eddole agitadde embigoye ayinamu ddole mbunno mwana. Abakazi abalala bw'atuukako eyo geegi apangisa omwana wa munne n'agamba ono omwana tulaba nga yakufaanana naye ng'akimanyidde ddala omwana amweyazise ku mulirwano. Abamu babba n'abaana. Kakati omulala ye bamukwata red handed maama esente ezembadde nkuwa omwana aliwa. N'amubuuza naye gwe wagenda okimanyi nti ondesekedde olubuto oba tewandekera lubuto nze nzaale gw'otandekera kati kiwa nnimba ati nno olina olubuto nali njagala kumanya okimanyi tewandeka na lubuto kugamba biri awo bibuzaabuza. Museveni bulijjo atulimba mbu naayina olubuto kakati tumubuuza omwana aliwa yatugambye yazadde. Museveni omwana aliwa gimuhweza omwana aliwa omwana aliwa wabula basibye ekiddole waliwo eyajja n'agamba tokwata ku mwana omwana akyali temubikkula mwana bannange nga ddole. Ab'emizigo baagamba naye
ono akomyewo n'omwana nga tabadde na lubuto bagenda okwaza nga stage managinze ekintu kye kiddola kibisse mu busuuka alinze omusajja amulaga omwana nga bwe yazadde omwana. Museveni ogenda tulaga abatujju gye bali. Museveni ogenda tulaga abatujju gye bali. Anti esente tubadde tuzikuwa ez'olubuto n'okuzaala. Thank you so much. Era n'ezimu ku messages obadde otukubira otuwadde ne ku dokita. Dokita n'agamba omunange ono omukyala tugenda kumulongoosa alemereddwa okusindika. Anti olina ne dokita. Dokita yawadde report. Kati twagala otulaga omwana gwe balongoosezza. Kubanga era ne bw'aba yafudde aziikibwa eno taata yatuuka ewa taata ne basaba essaala nga bakikakasizza maama alina omwana naye omwana yafiiridde munda. Ne bagamba waakiri omutaafe omukulu alamye. Era baali eyo nga balinze omulambo. Owulidde omuntu alina essuubi ne bajja ne babagamba omwana omuto mulamu n'omukulu mulamu. Jjajja n'agamba Ruhanga asiimwe. Ne bagamba omwana yasiimwe obire. Ekyo ne kikakasa nti oli omukyala teyabalimba yali alina olubuto lw'omwana ng'omwana aganye buganyi kufuluma. Kati Museveni ogenda tuwa omwana eiza omulambo oba omwana. Gwe ne dokita. Gwe ne dokita mulina otuwa omwana. Ekituufu mujja kukyogerera mujja kakasa nti tewaliyo batujjo. Covid yali yakajja Museveni yatta abantu mu linnya lya Covid. Ng'agamba akwasisa mateeka ga Covid ne batta abantu. Abantu abaafa gavumenti be yatta mu linnya lya Covid basinga be bagamba Covid be yatta. Newankubadde oluvannyuma yatta massively. Gundi afudde. Yamala kukiraba nti basse nnyo nga Covid tennabakutta. Twaziika abantu abawere 10 nga Covid tettangayo muntu n'omu. Kati tutuuse ku kyabatujju. Bomu tugamba yassa abantu bameka basatu bameka. Wabula yo polisi yakatta 7 mu linnya ly'okulwanyisa obutujju. Polisi yakatta 7. Polisi besse basinga abatujju be basse. Bomu be yasse batono kuba polisi besse. Kati ku mwembi ani mutujju? Polisi ye mutujju oba omutujju ye mutujju? Yo mutujju yaani. Kubanga gwattira mu bomu gwattira ne mu uniform. Henanga yagambye waliwo n'omutujju gwe twasanze ayonka. Waliwo omutujju wa myezi 6. Waliwo yakatandika waliwo anaatera okugavaako. Waliwo omutujju gwe twasanze nga yayingidde omwaka gumu. Abatujju bajja bagoberegana paka ku myaka nga 13. Awo kati ogenda tulaga abatujju abo abato uwa we bali. Enanga olowooza okyayogera ekintu tukikwata. Njagala Museveni bannange njagala munteekeko. Museveni bw'ajja okwogera mumpe chance mubuuzeyo ekibuuzo. Munteekeko njogere nga naye ayogera mumubuuze. Museveni yatugamba ensonga lwaki batta Zebra Mando. Yafuluma mu nyumba n'adduka n'agwa mu bali ebweru n'ayagala obbakuba ne bamutta. Senga yasigala mu nyumba nga bana abali mu nyumba. Era kyovula ababadde mu nyumba tebabakozeko mutawana gonna babalese naye oli olw'okuba munanga amanye ngumi nayagala akuba abaana bange babadde banafu kye babadde balinawo mundu mu kanyolaganaawo Mando naafu. Ate Seeka atadduse. Seeka ye teyadduse. Ye yabaddewo ne mumukwata ne mumusiba ku mpingu. Museveni njagala ojjo otangaze ku nsonga ezebbiri eyadduka n'atadduka. Bombi baafudde. Oyina kakodyo kimukutta bannayuganda. Enanga n'agamba bw'ati yabadde ku mpingu naye ng'akuba kalati. Enanga njagala tukuteke ku mpingu otukoleremu oyo omusajja kye yabadde akola ng'ali ku mpingu. Ekyatuuse omukubya amasasi. Tukutekeko empingu otukoleremu. Wano watugamba nti Honorable Zaake yeerumaluma amatu ne yeekuba ku byuma mu motoka ng'ali ku mpingu. Ne nkugamba tukoleremu. Honorable Zaake engeri gye yakola bw'ati ne yeeruma okutu ng'amatu mugayubudde mugaggyeko amaliba.
eno ku nkoona yonna ne mugamba Zaake yeerumye enkoto. Enanga ne nkugamba tukoleremu awo nga gwe tukoleremu okay kijja kulema naye tukoleremu bukolezi katini kye bayita okudemonstratinga otulage Zaake yakoze atya nga yeeruma okutu. Kuba ye Zaake ayogera kirala mwakwatanga amagalo ne mumuluma ne mukunyuulako. Kati ye yali atulimba kubanga Zaake awaayiriza nange mumanyi kati tukoleremu. Zaake ye tukkiriza atulimba gwayogera amazima mu uniform y'eggwanga tukoleremu omuntu yeeruma atya amatu. Enanga bagenda kusiba. Enanga bagenda kusiba. Enanga bajja kusiba. Ebyo ebintu bisatu nojja n'otugamba abantu abakuba mando wabalaba gundi oziyina anki videos oziyina wagaano zita naye ez'abatujjuze wazitadde ziri zo wazisirikira ezattegu wazisirikira bagenda kusiba. I can bet olunaku lumu ja kufeesinga etteeka nkubuuliridde wano. Ekyo nga nkivuddeko abantu abaasoma be bayita ba diplomatisi abaasoma simanyi aba protocol diplomatisi basajjamu muli babi. Singa kibadde kisoboka twandifunyeyo virus ng'etta ba diplomati mwenna ne mufa ne muggwaawo ne tuzimba eggwanga eppya. Sebo bagenze ne Makerere ne Gindi waliwo akakazi akanyankole ak'enkumba kangagambe bwe kati naye namwe abatujju mweyisa bubi mumaze okuba abantu bomu baze okunona ate okuba poliisi. Lwaki olwana ne poliisi? Omupoliisi bakubba essasi mu mutwe abatujju mweyisa bubi. Mukazi gwe kyakase Uganda wali abatujju. Mukazi gwe simanyi dokita w'enkumba akakazi akanyankole okikakasa Uganda wali omutujju. Era bagambye bayongeze budget. Museveni anoonya budget ba diploma buli muntu ayogera gamba mumwongere ssente. Bannange mumwongere ssente. Museveni ddamu okuba ebbumu ku parliament. Mwabasoma temukimanyi nti Museveni yatta abantu. Njagala mbabuuze iffe twakitegeera tutya. Kyova olaba omwoyo omutukuvu ashifutinga. Yesu yagamba bw'ati nze najja mbikkulira abasirusiru ebyamagezi ate nsiruwaza abagezigezi bonna basiruwadde ne baggwaawo. Kati abalina ebyamagezi be baali abasirusiru. Yesu we bali kujja. Ekyo kyawandiikibwa. Yesu ye yagamba nze najjira bano abasirusiru bano be mba nfuula abagezi. Kakati ate nzirire bali abagezi mbasiruwaze nga buli lwe boogera busiru. Abasajja bali awo abaasoma boogera busiru. Era omuntu akubuulira omutujju. Era buli omu abeera embega wa munne buli muntu mu paaka beerala. Kati ogamba otya abapaaka okubeera gundi ng'abaakeera ku makya ne bali emmere ne bambala uniform ne bajja mu kibangirizi nga bazze kukuuma ggwanga bomu yabakuba ne bamalawo. Kati ogamba otyo oli atunda akatogo abeere vigilanti ng'omupoliisi anoonya emmundu ye tagirabako. Bomu yakuba bwa omutujju n'asiriira ate n'amutwalako n'emmundu. Omutendeke gwe bakamala okutendeka okuva e Isirayiri. Kakati ogamba omuntu wa bulijjo abeere vigilanti kuki? Mukakasanga omuntu eyatega bomu yagitega awantu awatasobola kutegeerekeka mu miti. Omutujju bw'abazze nga azze kwetulisa yaligenze wali Kumini Price mu kikuubo n'afa n'abantu 7. Oyo yali badde mutujju. Bomu nabagamba baaziteekawo kiro. Kubanga ekiro mu kikuubo wonna wabeera waggale. Era bwe banajja bati bajja giraba ng'abantu tebannabakuŋŋaana bajja giraba. Y'ensonga lwaki mutemu kyoyo yatwala bomu mu miti n'atagitwala mu kikuubo awabeera abantu abangi.
era lwaki yajjaawo ebbomu emu okutta abantu 6 ng'omutujju ayagala kutta abantu 7 abaali ku mini price. Ebyo mu birimbe abaddiguli fe abataasoma temujja bitulimba. Fe abataasoma twababuulirirawo Museveni agenda bakuba bbomu, wabula mmwe abaasoma mutukaka nnyo. Ate njagala okwebaza abaana ababizanyeemu komedi. Bintu biringa eby'ennaku naye abaana babizanyeemu komedi. Mu biseera bwe biti public yeebeera etya? Public ngi comfortable. Mu public abantu bali comfortable nnyo. Bano be bakitembeeta kiyingire mu mitima gy'abantu. Abantu bakizanyeemu kasula bekitu nga bakizanyeemu komedi. Hey, ekintu kibwatuka bwa n'adduka n'asitula munne, kiddamu bwa n'amuta, nkikuba bwa n'amukwata, nekiwa bwa n'amusuulawo buli omu n'akwata lirye. Mwebale bizannya mu komedi. Mwebale kasite olabanga ekintu mu komedi ng'omanya si kituufu. Ekyo kitiisa public ye yali baddeeta negamba bannange poliisi mujje, bannange mutuyambe ku batujju. Public yagaanyo okigula. Kyova olaba bakitembeeta okuva bbomu lwe zaakubwa. Ku NTV tewaliyo ggulire ddala. Mwagala kutugamba senga tewabaddeewo bbomu, senga ezo essaawa z'amawulire mukola ki? Senga muzikolamu ki? Ebirala bye mwatusomeranga byaddawa. Lwaki kati bbomu? Buli kintu okuva bbomu lwe zaakuba. Amawulire gatandika ga bbomu gamaliriza ga bbomu. Sawa namba. Kimugamba senga tebakuba bbomu. NTV senga temuyina mawulire. TV za Uganda senga temuyina mawulire. Lwaki bbomu naawe? Why? Amawulire ag'ebyobusuubuzi. Enguudo z'e Kampala ezibadde zaggaddwa olw'okubwa bbomu eri enzibu ennyo. Enguudo z'e Kampala zigguddwa. Kisuubirwa Dole egenda kutandika okulinnya kubanga oluguudo lwa Buganda Road era nalwo lugguddwawo era kati lutambula kinnawadda. Emisango egyeyongedde emingi mu kkooti egy'ebyobusuubuzi giviiriddeko oluguudo lwa wano ku Jubiri okuggulwawo. Bbomu bwe yakubyewo emmotoka ne zisiriira, ezimu tezinnafuna bannyinizo bazitutte naye eziriwo muleete kaadi muzinone. Bbomu ezakubye olunaku lwajjo zireetedde enkuba okubanga yakkekwa n'enseenene tezikyagwa. Kati enseenene Museveni yaziguza Abachina mukimanyi. Omwana yakutte enseenene n'aziteeka mu kapapula k'empeke n'akawandiikako 1 times 3. Olyako emwemu emirundi 3 olunaku. Enseenene Museveni yaziguza Abachina. Naye Museveni ose Uganda n'enseenene. Omwana yataddemu kati enseenene ze twalyanga ez'ekidomoole ozimira nga mpeke 1 times 3. Kati gwegeza olye 4 bakutwala mu ddwaliro overdose. Okitegedde? NTV mutubuulire senga kati temuyina mawulire. Njagala Museveni bwajja mumumbuulize. Zebule yadduka mwamutta, haja atadduse gwe mwasibye ku mpingo ani mutujju. Abatujju be bakatta batono nnyo ku poliisi bese. Ku poliisi n'omutujju ani mutujju. Ekyo njagala kimanya. Kati nno muwulire amafuta galinnye. Amafuta galinnye nnyo nnyo e Uganda. Gavumenti egambye bweti tegenda kuyingira mu nsonga z'amafuta. Era terina kyeyinza kuyamba bannayuganda. Naye Uganda awo tulina gavumenti oba tulina batujju. Era omusajja omwogezi agambye bw'ati waliwo ebbeeyi gye twaseetinga lwakuba abantu tetusobola gibagamba. Kati kasita baba nga tebannagituuka. Kasaba nga tebannagituuka no problem. Naye ate tunajogera kijja baleetera okugirinnyisa. Kati mwagiseetingira baki be mutagigamba. Naye bannange Mukama jangu otwala ebisajja bino either mugenda bw'oba tolina bw'obiteeka biteke mu Geyeena byonna. Bwe museetinga policies ziba z'abantu. Naye ogamba otya nti ebbeeyi gye mwaseetinga ate public teyina gimanya. Kati mwagiseetingira baki? Era tunamanya tutya nti kakati bano be batubba oba gavumenti yeetubba. Wabula bagambye bati ku gundi y'ensi yonna
amafuta kurudu alinye ate nani alinye naye gemusima ebunyolo galagawa era gabaki era gakola ki hojja gamba mu nsi yonna nga bo tebayina naye ffe getusima galagawa era gakola ki bwe gafuluma gaddawa bwe gayingirira wa ani agafunamu kati ffe gavumenti tugifuniramu wa gavumenti egambye teyina kyesobola kukola beeyi y'amafuta kati omugaso gwa gavumenti kyeki wabula bagambye tukola nnyo okulaba nga tufuna reserve zonna zijjule tusobole okubanga amafuta ne bwe gabula tutwalayo omwezi nga tulyoke kati kitegeeza Uganda bwefuna ekizibu ekiweza emyaka 7 oba 5 eggwanga lyesiba tetulina reserves nga Amini yayina amafuta agasobola okutambuza Uganda emyaka 10 naye Museveni you are going to lose the appetite of that chair. I'm telling you you're going to lose the appetite. I'm telling you Museveni eggulu yahulidde video yange na losing appetite up to now is on low libido ati mumanyi saasoma low libido of leading is a country. You're going Museveni ojja kulekawo entebe eyo ogende ebutale Rwanda nkubulira ojja kwetwala ku bigere mpola ozimba akasiisira ku kali otule mu kasiisirako nga bakusanga bagamba munanga ya musajja afaanana oli omusajja yafuganga Uganda nga bw'omulaba nga yegwe wennyini ozzeeyo ku butaka ebutale. Yes, now is on low libido of power. Wagamba I'm not going to killing in power now oganiddeko but now it is time to lose the appetite. Waliwo yewafu omuwala yali ayagala nnyo oluzungu ne bamugamba jangu olye emmere ayagala okulya ate yeekoza n'agamba sina atapaiti konze kale weebale nnyo maama naye ng'abantu bamutyambu namanyi oluzungu sebo nange nnyina bensinga oluzungu. No, sina atapaiti. Museveni you're going to lose atapaiti of that chair. I'm telling you. Omanyi atapaiti yo eri high, ebadde high. It is now on low libido. Kubanga musajja gwe eggwanga lyaffe olikolera ki? Gwo tutega bomu. Gwo temula ate gwe ataasa. Bino wabikola mu 8 bajjajjaffe ne bakulaba nga wali tebakulaba ku City Square tebakulaba bamanya Amini yateze ku City Square bakulabira wano mu kuyamba nedda. Generation yakyuka. Tukugoberera kigere ku kigere tugenze mu byawandiikibwa awo wennyini wenyingiridde mu Bayibuli bazzukulu. Bazzukulu kakati sinze njogera Mukama jangu osomese oyigirize ekigambo kyo mu linnya lya Yesu. Amina. Wulira Bayibuli egamba mu kitabo ky'Abassekabaka. Luli twasoma essula yali ya 24 nga Bayibuli egamba bweti. Sawulo bwe yagenda okubikka ku bigere. Dawudi n'amusalako ekijwenge. Olutalo terwakomaawo lweyongera mu maaso. Tugenda okulutuusa mu ssuula eno eya 26 eya Samwiri ekisooka ng'olutalo lukyagenda mu maaso. Bayibuli egamba bweti. Dawudi yali adduse ng'afulumye ne Isirayiri agenze mu kitundu ekirala agenze okwekweka ku lusozi baluyita Kakira. Dwali awo busoga isuwe wali Kakira si busoga awo bwe watyo olusozi baluyita Kakira mu ddungu ku lusozi yeekwese. Somawo nze sigenda soma gundi olw'obudde ennyiriri ziri 25. Abaali eyo aba intelligence ne baddamu ne bagamba Sawulo nti Dawudi tutegedde waali nti nali ludawa ali ku lusozi Kakira. Bayibuli egamba Sawulo yalina abasajja be bali 10,000 okwali ne ame komanda ne bajjayo amagaali ne bagenda ne banoonya Dawudi. Naye ne Dawudi yali alina intelligence. Dawudi yali alina intelligence. Dawudi nankimanya nti Sawulo azze omunoonya. Dawudi n'alya ewa kakati awundika mwocha. Omanyi ntambula Uganda yonna nsobola okuyitako ekamwocha nsobola okuyitako waggulu erubaga olunga ndi Saabalabirizi nsobola okuddayo wansi eri mu ghetto kati n'alya ewa. Bw'alya ewa Sawulo n'anoonya n'abulwa n'akoowa ne yeebaka. Bayibuli egamba otulo twava eri Katonda ne yeebaka ne ame komanda bonna ne beebaka otulo Dawudi ng'abalaba. Dawudi n'ayita abasajja be n'ababuuza baani abagumu tugende. Yafunayo 2 ne bamugamba tugende ffenna.
ne bagenda mu nkambi wali ku lusiisira Sawulo bwe yali yeebase. Sawulo yeebase n'abasajja be ba ame komanda ba bodyguard SFC yonna yeebase n'abatuukako bw'ati omusajja wa Dawudi n'amugamba walaayi Dawudi luli wagaana naye ku luno Mukama akugabudde omulabewo njagala nzereka nkikole gwe watidde kamukufumitire effumu likwate n'ettaka. Yali yeebase nga Sawulo sebo bosi kuba amanyi mbu eri abaana bamwetoolodde amagaali gamwetoolodde ye yeebaseemu asimbye ati effumu lye alitadde ati emitwetwe. Omusajja n'agamba Dawudi kankufumitire Sawulo effumu okulimugagambulamu bajja kusooka kusima effumu wansi mu ttaka balyoke bamusimulewo. Dawudi n'amugamba muleke tomugira naye gwe kyoba okolakola bw'oti leeta eccupa yeeyo ey'amazzi eri emitwetwe oleete n'effumu eryo tugende. Ne bakwata effumu lya Sawulo emundu omusirikale yagambye emundu baagibye naye omusirikale gwe ate ogambye oddayo ogenda kuleeta emundu ya gavumenti mwana gwe. Nze taata wange ebyo yabinkolanga ng'akukwasa emundu anti nze nnina otulo najja n'agitwala n'akubuuza wire emundu ya gavumenti eriwa ekyo kyekyankendeeza ku tulo. Nandagira nangamba bw'oba weebakanga n'emundu weebaka bw'oti yagendanga okujja okugikwatako ne mukwata omukono ne muganja kukubisa sitaata toddamu kubba mundu mpita njikuwe mmanyi okwebaka n'emundu n'otantwalako mu magaziini kubanga wajja okutwalako emundu bw'ogiremera atwala mu magaziini okuva ku olwo nayiga okukuuma emundu. Musajja gwe ne bakubbako emundu ya gavumenti ku State Square mbu kubanga bomu evuze Katoro bwe bali kutwala gundi Somalia kitegeeza Uganda tugenda kuluzinga emundu zonna ate oyagala kuddayo kale ddayo. Bayibuli egamba bweti Sawulo ne yeebaka Dawudi najja najjajjawo emundu ye n'atwala n'eccupa y'amazzi ne batema. Bamala okutema bagira bwe bati bagenda ozuukuka ng'effumu lya Sawulo teririiwo. Emundu ani luyita bagobi. Museveni agamba mbu nalina n'emundu ye AK-47 bagyeta luyita bagobi. Kaakati n'amugamba Sawulo Dawudi n'agenda adda ku lusozi waggulu n'amuyita. Amekomanda n'abuuza ani oyo ayita kabaka amuyisaayisaamu amaaso. Sawulo n'agamba nga mpulira ng'eddoboozi lya Dawudi nti ye n'amugamba Dawudi mutabani wange obadde ogamba ki? Dawudi n'amubuuza musajja onnoonyako ki okungoberera nga nadduka ne mu nsi yaffe n'ongoberera n'eno onnoonyako ki? Nze enkukunyi luli mu ssuula ya 24 yamugamba nze embwa enfu onnoonyako ki? Kweno yamugamba bw'ati mazima ddala kabaka wa Isirayiri ositusa okgenda ku lusozi onoonye enkwale enkukunyi obukukunyi nze enkukunyi onjagaza ki? Naye kansooke enkubuuze effumu lyo liriwa era n'eccupa yo zinzimiya y'amazzi eriruddawo ebadde emitwetwewo. N'agamba amekomanda naye mazima ddala amekomanda gwe kandiho mazima ddala gwe Warandi Forces mutabani wa Museveni omutamiivu mazima ddala kandiho simanye erweru. N'ababuuza lwaki mulemereddwa okukuuma kabaka wa Isirayiri mumanyi nti omuntu omubi ayingidde mu nnyumba awo abadde ayinza okukola kabaka waffe ekintu. Naye n'amuleka n'atambula n'agenda. Amekomanda lwasituka bamaze otukuba bbomu kandiho n'alyoka ajja n'abuuza ani akubye ebbomu. Abantu bamaze okufa kandiho ajja olwo kandiho akola nnyo yagolodde yenna. Namboze yabuuzizza naye nanga yakitegedde atya nti ajja kuyogerako eri ab'amawulire ayambala essuuti ya yunifoomu ekwatagana n'omukolo guno. Yakitegedde atya lwaki teyabadde mu t-shirt nti bannanga ekintu kizze buzzi bwe mbadde mu jampa ya kuriimu era bwe kikubye bwe ntyo bwe nzize bannanga omutujju atukubye bbomu nedda yali yagolodde alina ne peeni emmyufu n'eya bbulu n'eya red n'eya green n'eya purple n'eya black zonna zirina. Yenna anyumidde omukolo agenda kuyogerako eri eggwanga nga bamaze okukuba bbomu ku State Square. Nambuze yakibuuziza neŋŋamba naye ono omukazi si mukazi ono omukazi musajja. Nambuze musajja
munnange bagenda okukola bwe bati ng'effumu lya Sawulo teririiwo. Sawulo n'amubuuza mwana wange Dawudi era ozzeemu ebintu ebyo. Dawudi era onsonyiye. Dawudi n'amuganze sikuinako mutawaana. Sikuinako muta. N'amugamba onsonyiye ogwokubiri nti ye. Naye n'agamba mmwe abakuuma kabaka wa Isirayiri mwenna mugwana kufa. Abantu mwenna abakuuma Museveni. Abantu mwenna abakola ku byama bya gavumenti mugwana kufa. Tuyingira tutya mu bisenge byammwe ne tujjayo information. Ne tujogera nti mugenda kukuba parliament. Basirumwe era ne mukuba parliament. Naye ani akuuma kabaka wa Isirayiri awo e Uganda? Ani akuuma ebyama bya Isirayiri mbijjawa? Bible and politics bw'ogira batoyitawo. Bw'oliyita ku Bible and politics ogenze kuwa ngatto. Awogenda wa mama Fina yewe ngatto. Nkubuulira. Mbuuza ebyama bya gavumenti bivaawa nti abakubye bomu babatutte kalugutu. Nasooka ne nyimbirira bomu ezo nga ndi bulogo ogu ayogera ku bomu. Nga ndi ogu nimbagamba waliyo bomu. Tuba tuli awo ekkomanva abwa kwaliko enva n'emboga ekkomamboga bantu bali kunva ne bagamba waliwo akasajja kali awo kalalu kabadde kabyogera over bakubye ekkomanva nga waliwo n'emboga. Enkera waliwo ne mbagamba kati parliament take cover. Naye mmwe abakuuma ebyama bya Isirayiri mbabuuza mukuuma byama ki ng'effumu effumu teririiwo. Wulira omuntu agambye bw'ati bannakenya babadde bawakana nti bye nayogera si bituufu. Bwe yabisindise mu intelligence ya Kenya yagenze obigoberera nga bituufu ng'abantu amannya ge nasoma luli nti bajja ne boogera ne Museveni ku by'okusala bannakenya Ruta Nteo intelligence ya Kenya yabikonfaminze nti bituufu. Abantu abo baasala ne bayingira Uganda ne bateesa ne Museveni. Naye nze mbuuza abakuuma ebyama bya Isirayiri kati ezo ze sayini ze zikulaga nti Sawulo agenda. Bwe tuba tusobola okuyingira weebase ne tumugamba ajjawo omutwe ne tumuggisaawo omutwe ne tukwata empapula za gavumenti ne tuzireeta ne bakera ku makya ne babuuza ani yabyogedde. Ani yabyogedde? Waliwo omuntu omu yaŋŋambye nze bw'osoma egundi eyo security alert olubuto lumpita mu lwonna ne nziruka ne ngenda ntuula awantu ne mmala awo ne ndyoka nkomawo ng'olubuto lutowolokose. Banaye ezo security alert zinzita. Oba ozireke sizireeta batiisa nzireeta bagamba Sawulo abadde yeebase mu lusiisira ne tujjawo effumu ne tubijjawo ne tugenda nga Kandiho waali. Ate buli lunaku Kandiho abeerawo. Omuzira w'ekaseese erweru abeerawo. N'obagamba muleke nzijewo ne ndyoka nzijawo nze wa P7 abo bonna nno balina diguli. Erweru ani oyo gundi ani Kandiho Kaini oyo mwana mutemu nga Kaini yasomerako Erasha simanyi Isirayiri simanyiwa nze nasomera Bunja ku primary school. Ate enkuyegeza agirya naddamu okugiraba nga naye yali sukulu tosobola kugitegeera nayo yennyini yonna yagwa. Juzi Amuriati yagendayo ku ssomero lyange. Essomero Amuriati lyagendamu mu campaign Bunja ku Mpigi Bunja ku Buwama. Wowe wennyini we natuulira P7 naddamu okuliraba wala Ingerisi ye St Mary's Bunja ku primary school. Kati bagenda mugambe oyo omwana teyasoma over sigenda kwesimbawo. Niwe munabbagundi zange ne mugamba index ye yamuwala simanyi Mame Ben yamukolera ebigezo nedda sigenda kwesimbawo. Nze njagala kubiriitiriza Museveni bw'amala okuvaawo ngende waffe Ntemera Lumonde. Kati ebyo ne bwe munakwata ne munyolanyola index zange sina kye njagala mu byabufuzi byammwe ebyagwa eddalu. Tusobola okuyingira nzo wa primary school ne ngamba Kandiho jjawo omutwe nzijewo ebyama. Kandiho n'abimpa. Ne ngamba Museveni musajja wattu nno ye simunenya Sawulo simunenya akaddiye emipiira baagiwumula
nkugambye Kasirye Gwanga kiyakola Museveni n'olwaleero akyakirojja. Museveni ekyakuttisa Kasirye Gwanga n'oziika omugogo ojja kakasa gwe wamuleka ku nsi. Wakwata Kasirye Gwanga n'oziika omugogo, Kasirye Gwanga ne mulowooza mumwokezza. Kasirye Gwanga teyajja, kyava kuwumula emipiira ate yakuba mipiira ye n'atambula n'agenda. Genda obuuze Kasalini kusaasira. Ate tatwala kintu Kasirye Gwanga akuba loole y'embaawo n'agenda takwata ku lubaawo. Ne bwakusanga ewuwe yasanga tule ani gundi gureda n'agikuba emipiira n'agiyira Petero Kaloli, jjajja yamuyitanga Petero Kaloli, n'amuyira Petero Kaloli n'agikumako omuliro. Kasirye Gwanga n'agenda nga tatutteeko yadde ekizibiti. Museveni Kasirye Gwanga ojja muwuliramu omuseera gwe walowooza ekyamukulekesa ku nsi, genda oziike Kasirye Gwanga Museveni. Bambi okisanga kirawo kisajja kyattu tekibitegeera n'omugamba leka nzijewo zino empapula n'ozitwala. Enkeera olubyogera n'agamba ebyo babijjeewa. Oba gwe mwana gwanywa omwenge. Dawudi yayingira, bw'olabanga nga Dawudi ayingira ewa Sawulo n'ajjawo ekintu, kitegeeza Sawulo agudde. Titwagala kumutta, Dawudi yatugaana. Olumu Dawudi, omusajja wa Dawudi yamugamba kati Dawudi luli wagaana. Kubanga wagamba omusajja asitamye busitami. Senga asituka bw'ati, ayinza okukuba muleke. Kwolwo nakitegeera, naye kati yeebase. Kati nze kamukufumitire effumu likwate n'ettaka. Nabanyumizaako olumu, taata wange yakubagana n'ababbi. Amasasi ne gamuggwako n'asigaza matono ng'abasajja bakyalina. N'agamba kikino. Awo n'akuba siriki. N'ayingira ekibira. Abaali eyo mu kibira atambula n'agenda asisinkana Ttimba nga nnene bulungi bweti. N'agamba kati bwe nkuba wano essasi bano abasajja simanyi wa we bali. N'agolola ekiso ky'emmundu. Ttimba bwe mutiisa bwereeta omumwe mutiisa atambula agende mu nkata zaayo. Nga nnene tata n'agamba siva wano. N'agolola ekiso ky'emmundu bulungi n'agamba kati nze leka njirinde ereeta omumwa. Ngifumite ekiso tubeere awo. Naye si kuba ssasi wano. Bwe nkuba essasi simanyi ani angoberera. Kiro Ttimba n'emulinda egenda okulaba gundi ng'obudde bukya. N'etema ne muzeeyi n'atema. Yagamba sifulumya ssasi kuba simanyi wa we bali. Kakati gwowulira omwana yagamba bw'ati, nze kangolole ekiso ky'emmundu nfumite Sawulo essasi ndikubire munda bwe tu eri essasi erikutte teriwaawaala. Agawaawaala ge gagatakutte ago naye lino lijja bwe tu nga lisirika. Bali abaali beebase bali tebajja kuzuukuka. Dawudi n'amugamba oyo omusajja muleke, Katonda yalimu ettira kuba yamufukako amafuta. Muleke lumu alikkirira ku lutalo okulwana. Balimu ettira oba yali etta. Dawudi ye yagamba. Olumu ngenda ne mbuuza His Excellency ono omusajja bwe mba nnonye information nkimukole. N'agamba mumuleke. Dawudi amanyi ebitambula, temubimanyi. Dawudi amanyidde ddala. Dawudi alina intelligence. Sawulo alina intelligence. Ne Dawudi alina intelligence. Alina intelligence. Dawudi ate ya Dawudi ekola. Kuba nkugambye baddira Sawulo ng'atadde omutwe bw'ati ne bajjawo eccupa ye ey'amazzi bagiyita zinzimiya. Ebyo bye mulaba abapoliisi b'e Uganda bye beesiba n'akutiisatiisa temuli nno yadde kasoda. Hakyesiba busibi kunyuma. Talinamu yadde ebitaano ebisobola okugamba leka ngule wano ekisoda nkitulule muno nange nywemu olw'ekyo. Tebalinamu yadde singo koyini. Akyambala kunyuma n'ogamba maama abasajja bayambadde ebintu. Yabadde alina eccupa wano. Eyo eccupa Dawudi yagibba ku Sawulo. Eyo bagiyita zinzimiya. Dawudi yagitwala. Eyo eccupa ekola bweti. Bw'ogiteekamu ebinyogoga binnyogoga. Bw'ogiteekamu ebyokya. Ogisumulula bikyayokya. Kyekyo ekyama kyayo. Bw'ogiteekamu kyayi omusanga kyayi. Nnaku nnya omusanga kyayi. Bw'oteekamu ebinyogoga obisanga bikutte ne ice. Ekyo kyekyama kyayo. Eyo eccupa. So Dawudi yagitwala.
Dawudi atuuka ku lusozi Sayidi n'amugamba Sawulo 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 laba yefumu lyo n'amugamba mwana wange Dawudi mwana wange Dawudi abo abasajja ba Sawulo baba bannanfuusi ekyamutwala yali agenze kutta Dawudi naye bw'awulira eddoboozi amuyita mwana wange bannanfuusi Museveni ajja n'agamba bazzukulu ng'ava kutta bazzukulu naye Bayibuli eyo mugisoma mugimanyi bulungi oba temugimanyi Bayibuli Sawulo kasita atuuka awo azze kutta mwana naye bwe yalaba ng'omwana kati yalina ebyanga bannaye bazzukulu naddala bazzukulu bange nzize okwogera naye siyogera eri bano balugunda njogera eri muzzukulu wange Sky Soja ng'omwana ali kitalya muzzukulu wange Bobby Yanga atunda ice cream muzzukulu gwe ngamba nga Bobby Yanga ali mu kkomera muzzukulu wange Dennis City nga bamulengeza nga kidomola ky'amazzi Dennis City abonyebonye n'obusajja muzzukulu wange Segirinya bamuvunza n'ebigere wabula bw'ajja agamba bazzukulu okugondera amateeka kyagundi naye muzzukulu kirevu ye yamubye esasi mu mutwe yamusse wabula wano bw'ajja agamba bazzukulu oyo Sawulo naye Mukama yeebazibwe kubanga ebyama ebiri emitwetwe wateeka omutwe tujja ne tubisoma Museveni njagala okube emmotoka ya Kenya bw'otaliddayo ebutale ng'oyambadde Lugabire nga siri mutabani wa Katongole ngenda ku DNA siriba mutabani wa Katongole genda ozikube eya Tanzania neza Kenya bw'ozikuba nga Museveni n'osigalawo kubanga bw'ozikuba ffe tufunamu bw'otazikuba ffe tufunamu eggulu wabadde ogenda kuba masengere naye twajja emitwetwe ne tujjawo ebyama bya gavumenti mwabakuuma kabaka wa Isirayiri mugwana kufa Dawudi ye yakyogera kabaka si yagwana okufa muleka muti ebyama bya gavumenti owa P7 n'abibatwalako mwe ba expendables. Do you know what they call expendable? Ye muntu aweereddwa eggwanga for the special mission anti mumanyi saasoma expendable government ekwata omuntu nemuteeka mu ssente asobole okubeezaawo eggwanga kandiho yagenda n'ayiga okutega bom ku City Square kandiho Birungi Doni Nabaasa David Muhoozi mwebale basebo abo bonna ba expendables naye Bible egamba baali beebasa otulo twava eri Katonda ne tujjawo zinzimia ne fumu. Museveni kiki akola nga atukulembedde njagala ombulire Museveni kiki yali akoze nobeera surprised naddala gwali ku internet va ku bana ababuuka entunda zo muziveeko sebo naye alina entunda ze yazibikawo mo bagamba Bobi Wine alina bomu naye Bobi Wine lwaki yakubye City Square omuntu yawona Bobi Wine obutamufuga omwana yali ajja kumala weggwanga kiki Bobi Wine yakubye City Square ne mapapaali n'asaanawo mapeera yekka ye yawonyeewo naye alabika ajja kukomawo omulundi omulala nawulidde bagamba tekikoma wano abe Masaka take cover abawa mutekinge cover nalabye RCC w'omwaluwa Indians in community in Uganda mutu wa mafuta kuba tusuubira okukuba aluwa mugikube musabiriza n'amafuta naye gavumenti ya Museveni yalwala mpaako buli kantu mpaako Indians community mpaako ku mafuta naye sente zetubawa ziragawa basabye supplementary budget ya buwumbi 3,800 kukola ki kulabirira sekandi neba n'abasajja bajoga kulabirira sekandi ne Lugunda bakola bitalina makulu jjo nalabye gashumba wanvuma jjo nalabye gashumba yagambye bwati omanyi gashumba yalipira ekintu ekinamubeeza mu public mbusimanyi yagenda okuyamba mbombuno omwana yattibwa emukono
je yawadde gundi Remax munnange newunyiza nnyo kati ntegedde lwaki aba boda boda bwe bakugoba tosobola kubuuka kujja kalanda abantu balina okufuna obwenkanya ne mulyoka mutto omwana w'omuntu ne mumusasula obukadde 15 obukadde 15 obugula obulamu bw'omuntu nga toyogeranga ku Museveni agula obulamu bw'abantu obukadde 2 Gasumba tolabanga ko nga Museveni asse omuntu n'awaayo obukadde 2 oli bw'aba yawadde 15 mukama yeebazibwe kubombi ani mubi yasasudde 15 oba yasasudde 2 Kirumira yamugula bumeka yajja n'alinyirira obujulizi bwa Kirumira n'ebisosonkole byonna n'abitwala n'agamba wacha mujewo kamera tawa kamera yako wewe tawa kamera ne bajjako kamera omusajja n'atwala obunyama bwonna obwali obwa Kirumira n'omusaayi n'agutwala n'ebisosonkole n'abitwala n'awaayo obukadde 2 Natagundi Kawuma Yasini naweerezaayo 2 juza atemyetemye ab'e Masaka n'abawa 10 kati ye Gashumba yagambye mu Uganda batta omuntu ne bamusasula obulamu obukadde 15 Gashumba yakakimanya yagambye bwati nange okuva n'olwayiro ndi wa boda boda bwe nkugoba tobuuka jja kalanda Gashumba wakakimanya ne kasajja gwe mbu yatidde nnyo oggula omuntu obukadde 15 omulamuzi yalidde munnange mbabuulira ky'omulamuzi yalidde nakkiriza mu ssaawa 4 zokka bwe ziti taata w'omutemu yabadde amaze okusasula obukadde 15 wulira taata w'omutemu abadde asasula obukadde 2 mutabani waatutematema taata w'omutemu n'asasula obukadde 2 ono taata w'omutemu yasasudde 15 tumuwe n'omudaali kuba yalinyisizza value y'obulamu bw'omunnayuganda mutabani we yatutemudde jjo wano ne bakwata n'ekinyama ky'omunnayuganda ne bakibatwalira ne bakiteeka ku mucwezi wali ne bakikalirira ng'omucwezi oba omucwezi yakinyweredde mu buugi oba yakiriridde mu binyeebwa oba baaterese mu kalo I don't know Museveni ose bannayuganda n'okubalya n'obalya onywa musaayi gwa bannayuganda olya bifi bya bannayuganda naye mukama yeebazibwe ababadde bagamba mbuno omutya nnyo security alerts kubanga Museveni agenda kugobawo bonna abeewa Kiseka bonna baveewo ateekewo enkambi y'amagye what's wrong with that hagiteekewo agenda kuggalawo Kampala yenna Kampala agenda kumeramu ebisaga za mere oyo Kampala lwali lutobazi Kampala awo kuna kivubo waliwo amazzi ekyo kisaalu kitegeeza ki ekyo abasobola okukifuula bwe bati baliddamu ne bakifuula ekibuga kibeere gwe kasita olabanga nga musobola okugjawo omutwe gwa Sawulo ne mutwala eccupa ye kasamba banga musobola okugjawo effumu lya Sawulo lye yeewagisa ng'omanya Sawulo awedde Dawudi yamugamba kwata effumu lyo naye abasajja abakukuuma bazibu nnyo abasajja ne bakuleka n'enkutuukako Sawulo n'amugamba mwana wange obulamu bwange bubadde bwa muwendo mu maaso go Museveni nakugamba luli tusobola okukola ekintu kyonna naye buli lwe tukusanga ntugamba laba nnono tolina nagazuukuka wena okuzuukuka bakuteramu alamu 18 ziba ziwera 7 n'owulira alamu ey'ensanvu emala kuvuga n'obeera ng'awulira alamu ogamba bannange ziba ziwera 15 awo nno nokkiriza nti obudde bukedde ku ssaawa 4 naye nga alamu zatandise kuvuga ssaawa 12 kati tutuukawo ne tulaba ntugamba laba nnono kantwala ebiwandiiko mbibuulira abantu mbabuulire ekyazzaako omusajja kamuleke Museveni tusobola okukola ekintu ate Museveni okimanyi tusobola okukola ekintu golooza we tufunira bye wayogedde ekiro we nakifunidde nti oyimirizza olukuŋŋaana era byonna by'oteesa manya tubiwandiika ensi yonna ekulaba bweti hojjukiramu Sawulo bwe yatambula nga agenda agamba era ne mala nkwata ku Dawudi naye ng'eneemabega olugoye teruwera eneemabega ng'olugoye baalusazeeko naye ssebo nga tamanyayo bannanga ani andabidde ku Dawudi senga nkwata ku Dawudi ng'eneemabega aswala wabula takimanyi bamugamba bugambi ssebo olugoye lwe tuleese nga lulamu enkuyege zirulidde kikintu kiki agenda okukola bw'ati n'agamba olugoye lwabadde ki yaswadde
Museveni eki olugoye olw'obukulembeze Katonda lwakwambaza olulwo lwonna baalusalako buli kyokola emabega toyambadde. Nabajuulira omukyala eyali atunda embuzi mu kyaki yagisitulirako gomesi n'asitula gomesi bw'ati asitudde embuzi n'ababuuza mwagireeba ati ye mwagikunda ati ye eboniire ati eboniire ejempe n'eboniire eboniire ne batandika enduulu walalala mwagireeba twagireeba mwagikunda eboniire ngweboniire. Museveni totunda mbuzi abantu enduulu ze bakuba embuzi ye yasinga ovaamu ssente ku olwo ssebo kubanga baagala asigale ng'agiwaniridde buli omu agirabe ko omukyala nti walaba nange nze ntunze embuzi nti 7,000 embuzi etali nte nti 7 omulundi gumu 7 emirundi 8 omulundi gumu 8 emirundi kakadde mwagikunda ati ye eboniire ati ye. Museveni emabega toyambadde nkubuulidde. Museveni genda osome Bayibuli olabe state gy'olimu ne Dawudi gy'alimu otegeere woolaga. Museveni wanudde ojja saba omuntu akubbe essasi agaane. Sawulo yagamba banaye munzite abasajja baabo munzite abana ne bamugamba nedda n'abagamba munzite abafirisuuti abatali bakomole tebankwatako ne bamugamba nedda balinde bajje n'abagamba kiba kiva ennyo kabaka wa Isirayiri okufiira mu mikono gy'abafirisuuti mwe abannange munzite ne bamugamba nedda Sawulo guma. Sawulo yalaba biri bwe bityo basembera bajja n'agamba naye nedda n'abuuka bulungi nnyo ng'ekitala akisimbye n'akyekkatako bwezyo ne kimuyitamu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Museveni, rest in peace. Katonda akulaze gundi nyingi sayinizi nyingi naye omutwe musajja gwe naye wano woolaga ogenda kufa. Dawudi yakyogera n'agamba oyo agenda kufa ajja kugenda ku lutalo tajja kudda. Definitely. Museveni mwana gwe nkubuuliridde emirundi mingi okuva lwe najja wano naye towulire. Kuyu mwana ayina empaka naye mubuulidde emirundi mingi olwomba kitaffe mu Katonda awo mbeera ndi Lubaga sirika mwoca ekamwoca naye mpitayo olumu. Ye yandeetera nabeera mu Kivulu emyaka 10 n'emeka awe Makerere kati ogamba oti nti siyinza kwogera lulimi lwa mu Kivulu nga namalawo emyaka 10 olwogera nga mugamba ono pastor Muyaye bannange namala mu Kivulu emyaka 10 nengezaako nga ndi Babiloni nengezaako nnyo okukola eby'Abayisirayiri naye muganda wange era olulimi omaliriza oyogedde Olubabiloni omaliriza olwogedde ate kakati onoogaanirawa naye waakiri Mukama yeebazibwe nasigala nkola eby'Abayisirayiri nga ndi Babiloni. Olulimi ddwo bwe luyitira mu luleke Mukama ajja kunsonyiirayo ate kasita mubitegeera kubanga waliwo ne bembuulira wano nga bo bambi basajja battu tebagendangako Kololo ate Kololo ali kumpi ne Kamwoca naye tebagendangayo bamanyirwe Kamwoca nabo nnyino babuulira nabo nino batabbira bazineguke zonna bulungi step by step process by process babitegeere ate bo betunaalekayo. Era mwagala nzigire mu maganduula bw'ati bw'ayogera Mukama mujje gy'ali mwenna bakoye awo mujja bisanga eri mu baagundi theology nze siina theology wano. Siina theology naye gwe Sawulo effumu lyo liriwa? Yagambye bakazi bamwe be batulyamu enkwe si bakazi n'agamba lwaki mutambula mu byogera nedda tubijja mitwetwewo baabijja ku mutwe gwa Sawulo kwennyini.
abakuuma kabaka wa Isirayiri mwetereze abakuuma ebyama Museveni yababuuziza ebyama bya gavumenti ebigifuga bikola kwegamba bwe bato bwe bafuga gavumenti nga bagitega bbomu nga bukyanga ntandika suulirangako ku kintu bukyalwe natandika okujja ebintu ku mutwe gwa Sawulo bannaye sisanga wukiwandiiko kitaasa Uganda naye ate Mukama yeebazibwe kinnuma nnyo bituukiridde mu maziga g'Abannayuganda byonna byenjogedde ne bituukirira wabadde wabeerawo amaziga g'Abannayuganda sisobola kukyenyumirizaamu nti mbyogedde ne bituukirira kinnuma kubanga waliwo Munnayuganda yafiirawo buli wamu we nayogera ekyo kinnuma nnyo naye ate era Mukama yeebazibwe bituukirira nabageredde olugero wano mu ngero za Buganda gendayo waliyo olugero lugamba leka mutabani wa Katongola ayogere nga atuule nga bye yalagula bituukiridde nga bye yalagula bituukiridde oyo mumuleka atuule ayogere ezo ngero z'Abaganda emandwa mugireke etuule nga bye yalagula bituukiridde naye ate si kyenyumirizaamu kubanga buli we kituukiridde wabaddewo omusaayi gw'Omunnayuganda oguyiika kati nze mbuuza Sawulo tolinayo kintu kyonna kiwali oteesezza senga tubadde tulina gavumenti tubadde tukulabira wano nga amafuta galinnye n'ogamba lwaki Bannayuganda babonaabona batu ekyo yagambye ekyo tasobola kiyingiramu ekyo ekyamafuta tagenda kiyingiramu ekyo akirekedde Besigye owa petrol station Besigye weebale nnyo taata Besigye yennyini mafuta e Uganda Museveni yagambye ekyo mugende wa Besigye gavumenti tesobola kikolako Museveni balenzi mu ababiri abaana babiri abo nga tebannava Uganda sebe ekyamafuta tukitwale Kasangati gavumenti tekinako solution aga mafuta Besigye agayinako monopole kubanga alya commission yagamba nze ndi wa commission omuli wa commission omumanyi gwe omanyi omuli wa commission kyakola kati ye yagadumudde kale taata Besigye weebale naye nga Museveni tannafuna red card osooka kuva mu kisawo kya byabufuzi kuba ye Museveni tumusobola His Excellency yawandiika akagambo kano n'agamba Mukama ntaasa ku mikwano gyange balabe bange mbasobola His Excellency yakawandiika awo mu biseera bya campaign yagenda ku mikutu gye n'agamba Mukama gwe ky'obonkolera kiri eki mikwano gyange abo bossi basobola beebazibwe nnyo naye bano balabe bange bo mmanyi Museveni tumumanyi mulabe waffe ali mu bitabo byaffe nga mulabe waffe naffe tuli mu bitabo bye nga balabe be oyo tumusobola kubanga mmanyi ne bwentambula nengenda ne mukyusa omutwe nenzijjawo ebiwandiiko naye mukwano gwaffe Besigye Mukama tutaase ku mukwano gwaffe mulabe waffe tumusobola naye Mukama mukwano gwaffe Dr. Kiza Kifeefe Wareni Bannayuganda Mukama bawo omukisa genda osome essuula ennyiriri nnyingi nzireseeyo genda osome wonna ojja kutegeera olabe ekigavumenti ekyo ogenda kulaba nti togenda kuddamu kutya security alerts Sawulo yasituuka n'ayogera n'ekigambo n'agamba Yonasaani ntegekera ggwe ono mwana Dawudi gw'olaba mpalabanyanga buli ssaawa ntegekera ggwe entebe eyo fayiro yali ku mmeeza ya Sawulo okutegekera Yonasaani entebe yagitegeka fayiro yagirekawo Museveni fayiro z'alina ku mmeeza agenda zirekawo kayasirye eggwanga tamuwadde mirembe Sipuliyano yagaana okwebaka Katonda yennyini si wa kusaaga abaana ku social media nammwe mukanga badde kati Museveni agenda tuyitawo ate ne munda Museveni weegendereze move conscious nkubuulira Museveni kyosiga kyokungula Watakabira Ismail Zarati Watakabira n'omukubisa ba bodyguard be Ismail Zarati nkubuulira kyosiga kyokungula wano dojja kubeera mu meeting byebyo tujja kuwulira wa Inna Lillahi breaking news anti gundi yesooka Al Jazeera ate ndi wano miryango wano anti eri kata Al Jazeera wa Inna Lillahi wa Inna Lillahi NBS ejjabire etancha kasita Al Jazeera ekiburekinga wa Inna Lillahi wa Inna Lillahi rajiun kati awo ffe tusale ngamiya anti fu wano butusanyuka nnyo tusala ngamiya Mukama ansabidde Bannayuganda bonna
basisinkane buli omu ng'okulemererwa kwe bwe kuli, buli omu ng'okwegomba kwe bwe kuli, buli omu ng'okuyayana kwe bwe kuli. Mukama, ne Uganda yeetaaga obwenkanya. Mukama Museveni oyo ddira byakoledde Uganda byonna obikubiseemu, obikwate, obimuddize nga bw'abitukoledde. Weebale Mukama. Abalwadde mbasabidde obasisinkane, bawonye. Abakola ebitatambula bawe omukisa. Bayibuli egamba onoowanga omukisa emirimu gy'emikono gyaffe. Bayibuli egamba onootuwanga omukisa nga tufuluma nga Mukama, Bayibuli egamba nti onootuwanga omukisa nga tufuluma era nga tuyingira. Mukama, Bayibuli egamba nti onootuwanga omukisa mu kibuga ne mu kyalo. Mukama, nkusaba abaana bo obawe omukisa mu linnya lya Yesu. Gwe yabeererawo Isirayiri mu biseera ebyali ebizibu ebya struggle, nga bali mu ddungu, ne batambula nga tebafumba naye nga balya, ne batambula nga tebayoza naye nga tebawunya, nga tebaddugala, ne batanaaba naye nga tebawunya, tebagula ngoye naye bambala. Uganda gibeererewo eri mu ddungu. Mukama, twabadde tutuuka e Refidimu, Abamere kye baatukoze, naye Mukama weebazibwe, kubanga wooli ku lwaffe. Gwe yabeererawo Isirayiri ku mulembe guli. Mukama, obwavu buli e Uganda, omuntu tasobola kugula sabbuuni, kati oyo omuntu tawunya, oyo omuntu taddugala, ate tayoza. Mukama, bannayuganda basinkane nga bo beebakanga mukakidda walime. Omubbi yamusanga ng'ali mu buliri essuuka njeru, n'amugamba naye sooka onaabe. Ono n'amugamba ng'abadde mu buliri, bamuzuukusizza mu buliri naye nga teyanaabye, yeebase mu ssuuka njeru. Kye wakolera mukakidda walime ku olwo Mukama, leka bannayuganda bakikole. Essuuka njeru naye bazeebakemu nga tebanaabye naye nga teziddugala. Mukama, ebyo yatandika dde obbikola e Uganda. Genda owulire mukakidda walime. Ku olwo twebaka obudde bukyali, ne tweyibakira. Twagenze owulira ng'ababbi bajja. Nagenze okuira ssaawa nga 9 bayingidde mu nnyumba. Nabadde nnyimira bwe nti n'aŋŋamba ggwe ng'oddugala ebigere. N'aŋŋamba sooka onaabe. Ate abadde yeebase. Naye Mukama, ebyamagero bye wakola mu Bayibuli e Uganda byonna biweddeyo. Omuntu yeebaka nga tanaabye. Mukama, bannayuganda leka beebake nga kuba tebalina ssente, tebalina na z'amazzi. Abayisirayiri bwe baayagala okulya ku nnyama, Bayibuli egamba bw'ati, n'obajjira enkoko obugubi n'obujja mu nnyanja nga bungi ne balya ennyama. Ne bagamba naye nedda Mukama, tukooye ennyama, ng'ennyama ziva mu nnyanja. Mukama, bannayuganda babeererewo. Obajjira obugubi muleke Victoria mu Kyoga, wali e Busujju wali waani Wamala. Bajjira obunyonyi muleke Wamala balye. Mu linnya lya Yesu eddungu baliyitemu. Weebale Mukama, ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza. Amiina. Aleero gamba nti ayi Mukama, olunaku lw'olwaleero mpulidde ekigambo kyo, nenjatula nenzikiza n'omutima gwange, nenjatula n'akamwa kange nti ndokose. Mukama, ndokose. Mpa Omwoyo wo Omutukuvu annuŋŋamye, ntambule mu butukuvu n'obutuukirivu. Sangula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa, waliwandiike mu kitabo ky'obulamu, mu linnya lya Yesu. Amiina. Mukama Katonda omulungi abampeere omukisa. Waliwo opportunity. Bwe nagamba offer mujja gamba bya bwereere, anti oluzungu lumbonyaabonya. Waliwo opportunity bw'oba oli eyo ng'oyagala okukola ku pampu y'amafuta ikata inbox ng'olina ssente zo z'amangu $3.5 inbox me. Balenzi b'abawala, Mukama abawa omukisa. Naye ng'ozirina za bwangu kubanga babaagala mu bwangu, inbox me $3.5. Temuddamu kutya Sawulo kuba tusobola okumuggyako ebyama ku mutwe. Naye mmwe basajja mmwe ne bakazi mmwe, senga mbadde nnina obusobozi bwa 12G, nandibawadde vidiyo ya Sawulo nga yeebase, nenzijjawo ebyama nga mulaba. Naye Mukama bawa omukisa wamma mweraba.
tusinkane enkya mukama bw'anaaba ayagadde. Sigadde nze SP Asiimwe Wile. Mukama abanjagalire. I sign out.